Engambo zitandise okuyitingana nti President w'eggwanga His Excellence Yoweri Museveni yamaze dda okulabika nga akkaanya n'enteekateeka eza General Muhoozi Kainerugaba mutabani we okulabika nga amuddira mu bigere. Enteekateeka zino nga tweteekateekera akalulu ka 2026 zongedde okulabika nga zifuna omuzinzi. Era nga ensisinkano etandise okwogeza abantu obwama ebadde wali mu maka ga President Yoweri Museveni. President Museveni wali e Nakasero. Batugamba yasisinkanye olukiiko olukulu olunoonyeza General Muhoozi Kainerugaba obuwagizi mu ggwanga erya Uganda. Era nga batugamba nti abantu okuli Andrew Mwenda, MP wa Igara East amanyiddwa nga Michael Mawanda, Songa Balaam Barugahara Atenyi, Daudi Kabanda, Sakaba kungu abalala okuli Lillian Aber n'abalala basobodde okulabika nga basisinkana General Yoweri Museveni. Era nga abantu bano babadde bagenze tiimu emu ne General Muhoozi Kainerugaba. Batugamba nti ebibadde mu nsisinkano eno tebannaba kubyatuukiriza nnyo, wabula twalabyeko ebifaananyi nga General Muhoozi akwanga kitaawe ebiwandiiko eby'enjawulo. Era nga ebiwandiiko bino batugamba nti President Yoweri Museveni byakutte n'alabika nga abikuumira ddala nga eby'omugaso. Ensonga zonna nga bwe zatambudde, abantu batandise okugamba nti olukiiko luno kigambibwa nti lwayitiddwa General Muhoozi Kainerugaba ng'ayagala okumanya taata we bw'ayimiridde ku nteekateeka ez'akalulu ka 2026. Era nga batugamba okusinza ku nsonda ez'ekyama nti General Muhoozi yayagadde okutegeera oba kitaawe General Yoweri Museveni anaakomawo ku kisanja eky'omusanvu mu 2026 oba ensonga agenda kulabika nga azivaako azirekere mutabani we General Muhoozi Kainerugaba. Batugamba nti ensonga nyingi ezagenze maaso n'okubanga zitambula. Era nga batugamba nti mu meeting yemu bayogedde nnyo ku nsonga za Bobi Wine. Ne batutegeeza nti NRM ejjagenda maaso n'okubanga ekolera ddala bubi mu kalulu ka 2026 bwe banaleeta omukadde okulabika nga ye candidate ow'ekibiina ekya NRM. General Muhoozi Kainerugaba n'ategeeza nti ke kaseera ak'omuvubuka w'emyaka 49 okulabika nga ensonga zikwasaganya yeŋŋange Bobi Wine ssaawa zino ng'alina emyaka 41. Era bagambye nti ono mu bavubuka agenze maaso n'okuba nga akolera ddala bulungi. General Muhoozi Kainerugaba batugamba ategeezezza kitaawe nti omwana nno singa ogenda maaso n'okuba nga oddamu okumwesimbako mu 2026 abavubuka baamutegeera bamuwagala nga bw'okiwulira. Wandibadondeka n'endabika nga twambalagana kubanga emyaka tegyawukana nnyo, ayina 49. Leka twambalagane kubanga tuli mu kigero kyekimu, wabula bw'onaagera mu maaso n'okulabika nga odda kapapula abavubuka ate nga be basinga obungi wano mu ggwanga erya Uganda basobola okuyisa obubi naddala ekibiina kya NRM kubanga Bobi Wine afuuse ensonga mu bavubuka wano mu ggwanga erya Uganda. Era nga batugamba nti mu nsisinkano eno General Muhoozi Kainerugaba yasabye mu buntu kitaawe agende maaso n'okulabika nga ensonga azita adde ebbali obuwagizi bwe bwonna buwalina agende maaso n'okuba nga abuwaye. Era nga batugamba nti ababaddewo bagenze maaso n'okulabika nga ensonga bagiwagira. Era ne bategeeza nti kituufu omwana kyagambye genda maaso n'okulabika nga odde ebbali obuwagizi ogende maaso n'okulabika nga ate obumuwa eggwanga lirabike nga lidda mu mikono gya mutabani we akyalimu ku maanyi era akyalina amaanyi ag'okubbiisana n'opozitioni. Robert Kyagulanyi Ssentamu alabika nga ate mu bavubuka afuukidde ddala omuganzi
enteekateeka nga bwe zibadde zonna bagamba nti mu nteekateeka zino ez'olukiiko luno ensonga yakulabika nga General Muhoozi Kainerugaba bamuwa gaapu ey'okwesimbawo mu 2026 era nga yadde nga tunnamanya bingi ku lukiiko luno lubaddeyo naye batugambye okusinziira ku batunuulizi n'amawulire agafubutuka munda nti byonna ebyagambiddwa President Yoweri Museveni abitutte nga bya mugaso nnyo era nga tujjukira nti lwe lukiiko olusoose mu bulambulukufu nga President Yoweri Museveni asisinkana akakiiko akakulembeze aka MK Movement abanoonyeza General Muhoozi Kainerugaba okulabika nga afuna omukiso gw'okubeerako President w'eggwanga erya Uganda. Enteekateeka zonna batugamba nti President Museveni ayinza okuba mbu eŋŋambo